Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle, webale nyo okubanga mtu goberera mikono gyaffe mwena gye musinzira. Katusubire muli bulungi, mwebale nyo okutusaako ebirowoozo. Edo ye UG Lifestyle, kutusinzira, etubatuusaako buli kimu. Muli mutya, mwena batusupportinga, mwebale nyo okutubuuzaako. Mbuuza ku bannayuganda bali mu Bufalansa. Ng'oli munnayuganda ng'osinzire France, mwebale nyo okubanga otugoberera. Beaver Organic, Just Community Center, Level 3, opposite Index Park. We know from the Janja, Dr. Senjo Richard, a very old man who Janja of Fedako Skinio, or two Kakumikuma Munda Mobili Gona, Abaja Bikolako. Zilom Samzile Muche and Damu Kaga, Kaga Munatano Mobili, Nabaya Internshipu, Kubakova of Yambiko Songa, that if presentation of the production. Yes, atenga Chekumal, and Nansana, so we do work a yingo, Aoku, Gao stage one say, Jari, Chekumal, Genda, you, Toki, the Mnoni. Ajia kubawa kulombele duwe mtukutelele. Kali, tusinzira no kampolo kwa weleza. Kakati, waliwe nsonga eyaze mu Uganda, eriwo. Omkulu Augustine Iga, pastor, owawali ya Kawala. Pastor Augustine Iga, nungula wa, inakuweze mapika, inakatambike ya furumi ya kumukutu kwa TV ye. Imanjidu wange BS TV. Ya furumi ya katambia ako ngayamba de, chambalo cha obusilamu. Nga ba Sheikh Chebambala na atula ku TV ndana aliko kubanga ayogera ebintu bigambe byenjawulo kukyekusa ku nyambala eyo na atugamba nti waliwo mukwano gwe gubaita Sheikh Dalaus ye yamuwa ekyambala ekyo nasala wayambalemu anyume arabe ti engeri gye bitambula mu the Pride of Muslims yayambala ekyambala ekyo okukyamba ekyambala ekibi na ye bikola byakikolerako byakyankalanyiza Abasilamu byala kifaananyi ekitali kirungi eri obusiraamu era ogenda okumaliza ng'obusiraamu bunyiize nga we balina omwogezi waabwe atatya biduduma ye mukulu Sheikh Nuh Muzata n'avaayo n'awanda omuliro omuyitirivu nnyo eri Pastor Augustine Iga n'atuka omugamba nti yakutte ekyambalo kyabwe n'atuka okuba nga akijobogezamu okudda okujobogeza mu Qur'an kwa hiyo okola ekyambalo tula ku TV Nara tuko kusoma Qur'ani, nga asoma manjaga Allah, ndoza gali wachenda muenda. Na agasoma, of course, ngele umbitatari musilami, agasomi yanga wa agasomiamu, nga agasoma asoma usilamu, uvoru, warabu, menyefu. Chino chanji za basilamu, era Sheikh Muzata na akunga basilamu wona, naba ita naba gamba, bagi na kufuna uruna kwa uteke teke, barume a church ya Pastor Augustine Iga. Aba nyonyole, yatandika diyo kuwata Qur'ani, natandika kubanga joge zaamu, nuwe kwefulaji soma, nga vya soma tapitegila brunji. Yawa gambi bagi na kurangiri sawa na barumbe, omusumba Iga, Ikawala. Aba nyonyole, luwaji ya kute chitawo cha minaji za njina. Chitawo cha minaji za njina, chechimu kubitawe bisinga okutima. Record za chosa na nipu tideke mabega, aye musumba bala vikubwa mgenzi, yafa. Oni yali owa wano ku church ya wale boys wano ku obaye kusatu au senyonga wali bara byekubu we bara byekubu yali wakanya kitabo kino Qur'an ne byekula naji fotola naji samu amaso naji linyam waje na kutono nyo yali ava kuzikandoza mgaveyo mbyalo kokola bilimuje te yasima tuka lugendo Moto kanemi yora, moto kaji yalimu, bale bikuwe nafa. Chawa nuzi wambu, okufa kwa bale bikuwe, kwava mkulinya, kwava kuye kulinya mugundi, mchitabu chino, eche Qur'an. Era echitabu chino, techisagiru wako, tebachiza njilamu. Osoro kuwa takutirira chotinecho obusilamu, niyo kuwa takukurani, obusilamu wafamumbeida, chenji manjiko. Nange nabila biku TV bibindu, atufasa nana nakalamu. Ninga omusajja ono ayagaza ki abasiraamu kweli. Nannyonnyola nga bwe yeebaza abasiraamu awo okumwagala ennyo bw'abibaza okumusupportinga TV n'ebigenderako ng'ebyo. Tetugaanya ayinza okuba ayina abasiraamu bangi abakolera ku TV ye n'abasinga supporting emirimu gye basiraamu kubanga basheek nga Sheikh Ali Sheikh Omar alangirako, Sheikh Ono w'emukono naye alangirako. Mpulirako basheek bangi ba Mbogo batera okuba nga balangirako. Ku TV ye
Kati I was like, lwaki tojja ku TV ne webaza abalanga naawe ne webaza n'abasiraamu olw'okubanga bakulaba. Akleiving agamba nti ye tasosola madini ne ku TV ye ne mu chachi ye ayandiza buli muntu abeera azze okusaba oba musiraamu oba si musiraamu, which is very okay. Naye ate okuvaayo n'okwata ekitabo kya banno kuba pastor yegaali embizi otali adde okubuuza ajirya kati n'obanga you know bakulaba batya. I think it would have been better singa yavaayo n'akwata omusiraamu amanyi olusiraamu bulungi nnyo ne batulaba bibi ne babanga abanyumi ne badiscussinga nga basomye ebintu bye nga bisoma nga bifufumuko ono nga bwamutereeza naye n'okwata ekitabo ky'obusiraamu n'otuula ne weenandika bulungi nnyo ng'olinga agenda okusomera abantu edduwa oba olinga agenda okusomera abantu eswala oba olinga agenda okusaazisa n'odda ku TV n'ojoboja okujoboja ntoki omuntu waganda ojobojeza oba tuyogedde kujoboja kintu kibi nnyo kyega omusala amugamba oli ku kitabo kyaffe ojoboja ojoboja. Ekikolwa kyo tekyalabise bulungi. Mwami yiga tekyalabise bulungi. Bano banoonya mawulire. Ne baganoonyeza mu kifo ekikyamu. Abasiraamu bano bankwata obusinga okubeera abazibu. Olaba alina entalo ze bayita jihadist kuwo. Jihadist, entalo za jihad. Olinga akola otalo nga amanyi nti agenda mu jjana. Tembawulira bulijjo. Kola otalo nga agenda. Tulwanira ki? Tulwanira Buyisiraamu. Tugenda mu jjana. Kitegeera. Kakati gwe mwami yiga n'ovaayo n'ozannyira mu kitabo kya banno bw'otyo oyinza okuba tiwakizannyiddemu ng'olowooza oli ku bibyo but kyalabise bubi. Katulinde abasiraamu kye banaateekateeka naye kijja kuba kifaananyi kibi nnyo abasiraamu okukulumba ku church. If you're not careful it might be a downfall okusinziira ku byabaddewo ye. Now, ye mwami igora uli denso ongezo, mwangu dala, ni yeto hondi dao, tiyeba nange, mwami zata ansonywe, siche chavale chigendula change, nabadeze neba zaba sidamu, mundange ngabu obimanyi, jesu sura maanga mudini, na muna gani, tuwa sura maanga mudini, ni holo mito inakula. Weba kutendo kuduko, oita wosula. There are some things we are not supposed to do. Nadele mtuwe mkusa kudini. Edini ni too sensitive. Ate mchimanya maloko li nabasiraamu. Ndiye dini nisimu kubeda kumbida. Bibata kanya kubi inji. Wala po mtuwe msiraamu waka. There are some, not all of them, but there are some Muslims. Abala wabato balanga makafiri. Kwe mkafiri kwe hino. Mkana ba you not holy. Nyinga nao yinu dini jioso mendala. So, nyechiko la mwami igache wakoze. However much what cause kwe kundabi yungu la church tofu, but you still have a war with Muslims. Kwe ito ndakuwa kwa zite kumala. Ndaba nga bagenda kukunyiga. Pako yunatu ndo kusinga kawa. Nzewa so Emmanuel, mwebali nyoku wanga mtu kubiri. Atusinzira ku Ugandan lifestyle. Must call me, ungu kwa subscribing kwa channel zafe. Ate mtu venga bitambla clear.